Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Lugero lwa leero lugamba, omumpi wakoma wakwata, ensoloso z'eruma atudde. Kitegeeza omuntu bw'akola ekintu ekituusa amagezi ge oba amaanyi ge we gakoma, tasaana kugayibwa. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo, ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo, awangaale omuteregga.